Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shoni salamu tumutidamu mugira nga batayina maanyi nga tuli kusomesa Qur'ani muddemu n'amaanyi. Qur'ani nayo yeetaaga maanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Agamba Allah, inna alladhina yatluna kitab Allah, abo bonna abasoma ekitabo kya Allah. Shoni owulira, tambuza amawulire, tegeeza abantu mu nsi yonna abasoma ekitabo kya Allah. Tebakoma okusoma ekitabo kya Allah, wa aqamu s-salah, ne bayimirizaawo essola ettaano olunaku, wa anfiqu mimma razaqnahum, ne batoola mu nsawo bye Allah byabawadde. Abatusapootinze batudde mu nsawo, omulimu big events ihram, omulimu ne abasakifa, ne watawakalu yasonze, ne Sheikh Hamza Bukhari, bonna ne bakwata mu nsawo ne bawaayo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah agamba sirran wa alaniya, bawaayo mu lwatu ne mu kyama. Twagala kati okufuna abasaponsa abagenda okujja mu lwatu ne mu kyama okusaponsalinga empaka za Qur'an. Allah abagamba ababikola ebyo byonna yarujuna tijaratan lan tabura, bakutudde eddiiru wakati waabwe ne Allah. Allah yagenda okumanya kyagenda okubawa. Mwenna abali wano bannamawulire ne basheekha abagenda okusala empaka za Qur'ani, ne basheekha abali wano okwongeramu kafaibu ka Qur'ani, mwenna abali wano kyetugenda okukola Sheikh Kasawuli ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'Okubiri gwe guno gwennyini 2024 wano ku Serena tumaze okukutula eddiiru wakati waffe ne Allah. Mujje tukutula eddiiru wakati waffe ne Allah, tubeere nga Qur'ani tubeera nga tukiteeka ku ntikko, Qur'ani ku ntikko insha Allah. Akasembayo nga maliriza, Nabbi agambye iqra'ul Qur'an, musome Qur'ani. Bane tusome Qur'ani, fa innahu masma Qur'ani eno tetuzza okubeererawo ya'ti yawmal qiyamah, egenda kujja ku lunaku lwa qiyama shafi'an li ashabihi, okuweereza mikwano gyayo. Big gadget, twebaza my sister, webale big events, aba ihlam webale bwenna abategesi, waliwo abategesi abaleta konyeeko Iraji Foundation n'abapaalo seeka nga wagambye bwenna abasakifa seeka sekimwanyi webale, abamuzimu channel mwebale, bannamawulire ate mwebale, rasta yali oyo yebale, mwena mwebale bannamawulire. Nsaba Allah ffenna tusiime, muddemu amiina. Mwarabu minisita agamba amiina, ambasada amiina, muddemu amiina. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ya da'iman abad, al-musi bila madad, al-muqawwi nufus bila madad, al-mawla bila walad, al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tuwempeera eza Qur'ani ffenna. Ennaku z'omwezi meka? 23 omwezi February, omwezi ogwokubiri 2025. Kazidde bulungi. Ennaku z'omwezi meka? 23 February 2025. Tugenda kugwerawa ku Serena Hotel nga mpaka zaki za Qur'ani ze bayita the National Quran Competition 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sigadde nga nze Sheikh Zubadu Abdallah Said Katumba, bakazaako erinnya eppya Sheikh wa Fangul, mujje mu Fangul. Alhamdulillah, Sheikh toyanziza mu kaseera kano kansabe amu ku Sheikh baffe wala Sheikh Shakibu olwo nga musomesa ng'ate naye atwala abantu ebweru. Naam Sheikh. Sheikh Shakibu kama wange katukusomese mugatte eddoboozi insha Allah ku ddoboozi lwa Sheikh abalala ku Qur'ani zino era obudde baffe obumanyi bulungi ng'okusinga abalala. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukkirize tutandike n'edduwa. Ekigendererwa kyaffe mu nsonga eno tugamba nti Allahumma arhamna bil Qur'an. Nga siwulira amiina. Ekigendererwa kyaffe okutegeka empaka zino Allahumma arhamna bil Qur'an.
Allah tukusaba otuteekeko ekisa ku lw'ekitabo Qur'ani. Waja'alhu lana imaman wa nura. Ogitufuulire omukulembeze waffe n'ekitangaala mu nsonga zaffe. Wa hudan wa rahma. Ogifuula obulungamu gye tuli n'okusaasira. Allahumma dhakirna minhu ma nasina. Allah tujjukize bye twerabira mu kitabo Qur'ani kyekigenderwa mu kutegeka ensonga zino. Wa allimna minhu ma jahilna. Era tuyigirize bye tutamanyi mu kuteekateeka empaka zino. Warzuqna tilawatahu, tuwe tubeera abantu abagisoma ana al-layli wa atrafa an-nahar. Otuwe tusome misana n'ekiro. Allahumma ngasiwulira amina. Amin. Allahumma Amin. Amin. Ekitulese wano tuzze okusabuukulula empaka eza Qur'an. Zigenda kubeerawo ennaku z'omwezi 23. Omwezi gugenda kubeera gwa 2 omwaka 2025 insha Allah tabaraka wa taala. Empaka zino zijja kutandikira ku baana. Tageti yaffe eri mu audience y'abavubuka. Tujja kutandikira ku myaka 6 okutuukira ddala ku myaka 20 insha Allah taala. Ebimu ku bitegekeddwa omuntu bye yali wadde alubiri atunoonyaamu kusiimisa Allah, naye ate wateereddwawo emmotoka insha Allah taala. Seka Bukhari fenne emmotoka tusube twatusuka myaka 2 naye insha Allah abaana baffe bajja kuzeetaba mu biidhinihi mawla. So emmotoka weeri jangula wirubalo dewe na mmotoka insha Allah. Ekyokubiri waliwo hijja kugendako e Makka ne Madina. Nyinza obutasukka ne bitulesa wano si nsonga ndala, wabula ffenna ne bawalimu bannanga batudde ku pana eno tuzze kugatta ddoboozi na kulaga nti ensonga eno bwe tuba nga tugirimu tebeera ya kubalaata, tebeera ya kuzannya. Ffenna bawalimu be batubuuza emmotoka bigi ne baba tagireese, ffenna nga bawalimu abali ku pano olw'okukuuma amanya gaffe n'obutaswala Seeka Bukhari twekanga emmotoka tugireese insha Allah, ate ffe kennyini ffe abatwala abantu. So temweraliikirira, waliwo hijja ku muntu anaabeera awangudde n'emmotoka n'ebirabo ebirala. Saba Allah banjagalire. Salaamu alaykum. Muzikirize mbalete Sheikh waffe. Shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil amin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala njagala okukosa omukisa guno okumwebaza okutuŋŋaanyako wano. Saba sokusaasira n'emirembe ku Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Message eno saba egende ku buli Munnayuganda nga musiraamu. Ki program yonna weebeerawo nga ya busiraamu temulwana wabula muwagire buwagizi. Era tusuubira tewagenda kubulayo bagenda kuvuma bino. Ojja kulaba abantu bava mu bbanga buli kibaawo buli olabanga ensonga nga bajoogerera manya erimu ekyama. Njagala okusooka okwebaza Iraj Foundation, Big Events, Muzirimu Channel, Ziara Travel Agency, Sakifa Travel Agency, baganda baffe Abatawakkal Travels, ne bonna abavuddeyo okuwagira ensonga eno. Nebaza ba Sheikh. Bemulabye bonna abasajja abatudde wano ba diguli eya Qur'an. Fe betula bemulaba kati abatudde wano mulundi ogwokubiri tuli bawali ne tuli baafiso. Era tetusobola kwepanga ku Qur'an lwaki abagimanyi bagitwalirako obudde bungi okugisoma. Oli gwe mwalabye Sheikh Adil amanya buli lwako asome juzu 10 eza Qur'an kuginyweza. Kati omusajja oyo bwajja n'atuula wano ng'agenda kusala mpaka za Qur'an gwe juzu 2 yasalule yafumbi yasalule eggulu ate jjo omudde obeere ng'omuradde oba omuddemu nti abi bagenda okukola tebiriiyo. Nkosa omukisa guno okwebaza abateeseteese empaka za Qur'an zino. Era nkosa omukisa guno okubategeeza ekisookera ddala mugenda kufunamu empeera mu okugiwagira. Ekyokubiri temusobola kufuna bizibu mu duniya. Allah yagamba wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Omuntu bw'asoma Qur'an Allah kyasooka okukola bonna abalaba basobola okumulwana mu nsi Mungu ateekawo ejiji nga tebakyamulaba. Era mwe nga mwagala okuwona abalabe b'ensi eno musome Qur'an.
oba mubadde mubuukira biri bye mubadde mubuukira kakati bino biri bibadde birala bino biralamuko inshallah. Buli anaavaayo ng'akola ensobi ogenda kufuna obuzibu kubanga olwanyisa Allah. Omuntu bw'alwanyisa Qur'ani aba alwanyisizza Jibuliru. Omuntu bw'alwanyisa Jibuliru aba alwanyisa Allah. Omuntu bw'alwanyisa Allah aba alwanyisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuba buli akwata Qur'an asoma Qur'ani abeera wa mukisa, awangala ne Qur'ani abeera wa mukisa. Olaba n'abayitira mu kifo mwe yayitira basigala ba mukisa. Ze ntwala abantu Makka, ndi CEO Ziyara Travels, tutwala abantu Makka, e Makka ne Madina. Newalukosa omukisa guno bategeeza wetulimye okwagira enteekateeka zino inshallah taala paka kuwulira bubi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muzikirize mbaleetere Sheikh Hassan Mayambala ono nga director Swababu Dawa Association Uganda okuba nti naye agatidde ddoboozi lye inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله. قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم هذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. abalungi mwenna abatulaba n'abatuwuliriza abaddu ba Mukama Katonda n'abazaana, olwaleero tuvuddeyo twogere ku kitabo kya Allah ekikulira ebitabo byonna. Olw'obudde munzikirize Katonda tabaraka wa taala jalla jalaaluhu buli muntu yenna agenda okwetaba mu nteekateeka efaanaganako bweti kutegeka ekitabo kya Allah, manya nti ebibyo byonna bye wali oyagadde kuno ku nsi Mungu abikuwadde. Aya gyenkulembeza Allah yagamba jalla jalaaluhu, muwulidde ekigambo nti la'allakum turhamun. Qur'an kyakusaasira. Abamanyi batugamba nti buli Allah wakozesa ekigambo rahma mu Qur'an aba ategeeza byengera. Kati gwe tunuulira kye wali oyagadde ku Mukama Katonda mu byengera byonna bye wali oyagadde ogenda bifuna mu mukolo guno oba mu mpaka zino eza Qur'ani. Kyonna kyowulira ng'oyagala mwenna abali eyo n'abatannaba kujja ne bwe luba 1000 luweereza oteeke ku kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo tuli basanyufu okulaba nti naffe eggwanga lya Uganda, kubanga ensi ebeeramu empaka za Qur'ani oba ebeeramu Qur'ani, ensi tetera kufuna bizibu. Bwe kibanga naffe tufunye omukisa olwaleero nga abavubuka nabo bavuddeyo emabegako eyo, amasomero gabadde gategeka n'abala ne bateeka ebitongole nga tetufunangako bavubuka musaayi muto okulaga nti baagala ekitabo kyabwe ekya Qur'an. Olwaleero nsuubira nti gwe mulundi ogusoose. Twebaza abategesi era nga tusuubira nti bakyajja era mujje tubakoowola mujje, ate temugezangako mwenna abali eyo n'olwanisa ekitabo kya Allah enteekateeka efaanaganako bweti. Bw'onoovaayo n'olwana kitegeeza oli mu kulwanisa Qur'ani ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo tubakoowola mwenna mujje mufune ku byengera bya Allah, mufune ku kusaasira kwa Allah. Buli kyoteeka mu nkakasa nti kigenda kuddizibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwebaza Sheikh Hassan Mayambala, muzikirize mpite Sheikh Kinyeenya. Saba Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh musomesa era mumulaba ku online platforms. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga mugeza khair, abeerenga naye agattira eddoboozi mpaka zino. Naam Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinnya n'eddoboozi Sheikh Ibrahim Yiga Kinyeenya, nze imaamu wa ONC eyitibwa Office of the National Chairman National Resistance Movement, ekulemberwa Hajat Hadija Namyalo. Naye nga nze mpulira ensonga z'eddiini mu office y'omukulu oyo, ate nga ffe ba leading sponsor aba buli kibeera ku Serena wano. Ntuuse eddoboozi lyange ku lwa office ne ku lwa mukama wange Hajat Hadija Namyalo, ataliiwo mu kifaananyi naye nga waali mu mwoyo, kubanga wembeerawo nga gwe yassaamu obwesige okulaba nga ensonga z'eddiini nzitembeeta mu office ye
eyamuweebwa His Excellency Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni okubeera nga nkunga ku lw'abazzukulu mwenna mu Uganda n'ebweru waayo okujja twetabe mu mpaka z'okulaba nga tusoosowaza amateeka g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ge yayisa mu kitabo ekitukuvu Quran. Era mbakoowoola mwenna okujja okusaponsalinga ekintu kino. Nkoowola mukama wange mu media kubanga gwaliidinze ku media teri akwenkana Hajjat Hadija Namyalo ate nga mu nsonga zonna era oli mweteefuteefu wateekawo ensawo nga His Excellency yagikwasa okulaba nga osaponsalinga ebyabazzukulu byonna. Ekintu kino kiriidinge okiyingiremu era tukimanyi kyobeeramu kitambula bulungi nnyo. Era tubakoowoola mwenna abeeteefuteefu okwetaba mu Qur'ani mu kubeera nga esomebwa esoosowazibwa mujje insha Allah mwewandiise era nga bye boogedde byonna bijja kubeerawo kubanga ffe tubeera mu kintu nga kino nga kikulemberwamu Iraj Foundation wamu ne Mariam Bigi oyo wa Big Events ate nga patana waffe nga ofisi ya National Chairman Chief Muzzukulu amutuukirira bulungi nnyo nga mukulembedde kakasa nti buli kyategese kyonna kitaddemu omukono. Era mbakoowoola okubeera nga n'abalala kubanza omu ku baseeka ba Good Man Fraternity ekibiina eky'abavubuka abakozemu ku ssente mu Uganda ate nga nze omu ku baseeka Baham Enterprises nga myuka Sheikh Ibrahim Mugenyi asooka. Nkoola Director wa Baham Enterprises mukama wange Ajamis Kigundu ne basaponsa bonna bajje inshallah Baham Enterprises. Nkimanyi byoli bingi naye nsaba ssebo jje mu kino ekyaffe ekyokubeera nga tusoosowaza eddiini yaffe n'okulaba nga ekintu kikulaakulana. Namwe naaba n'asuubira okuba ekintu kino Mungu ajja balwanyisa kubanga ekitabo yeewaayo okubeera nga atusaako amateeka ge n'okulaba nga akikuuma. Era tusaba Allah ow'ekitiibwa ensonga zino aziteekemu amaanyi, aziteekemu baraka, ate Allah awanguzise abo baganda baffe abaatudde ne bapulaninga ekintu kino. Tukoola bannayuganda mwenna oba toli teweetabye mu mpaka zino jangu owagire inshallah taala. Naffe tusoosowaze eddiini yaffe ate twebaza His Excellency Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni okutuwa ng'abasiraamu mwaganya okwegazaanya. Sebo His Excellency jajja musajja newankubadde oli mutabaala ggwanga tukusaba ekintu kino kiteekemu ssente. Tukwebaza olw'ebyo wakola ekibiina ky'abakyala n'okiteekamu obuwumbi 2 nga Chief Muzzukulu akusabye na kino oba kitaddemu obuwumbi obuwera 3 kijja kutambula bulungi nnyo era Qur'an ejja kubeera ng'esoosowazibwa mu Uganda. Nkoowola abagagga mwenna oba oli musiraamu oba toli tetufuddeeyo temuli ssente nsiraamu yadde katuliki mujje muwagira abantu bano tulabe nga ekintu kitambula bulungi nnyo. Twebaza aba media houses mwenna abasobodde ba TikToker ba televisions ez'enjawulo mwenna abasobodde okubeera nga muwagira ekintu kino. Tusaba Allah ow'ekitiibwa abaweemu obulungi. Twebaza mwenna abasobodde okubeera nga mujja olunaku olwaleero mu conference eno. Tusaba Allah nammwe abamalire. Saba Allah ow'ekitiibwa ffenna tuwe ekitusinga okubeera nga twagala ate atusobozesa ekintu kino tukiguse nga we tukitandise ate nga kiveemu essanyu ate kiveemu enkulaakulana ate kiveemu ebyengera biyitirivu nnyo olw'okusaasira kwa Katonda. Wal afwa minkum wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sigadde ze Sheikh Ibrahim Gakinyeenya omukulu w'ettwale ly'Amakindye Ssaabagabo omuweereza mu ofisi ya National Chairman ng'akulira ensonga z'eddiini erimu Hajjat Hadija Namyalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musaba akazindalo kano tukawe Sheikh Jawhara omu ku bakyala abasookera ddala okutegeka empaka ezaali eza Quran ng'ono aziteekera mu Dawa Unity of Young Women Muslims. Sheikh Jawhara tukusaba Allah subhanahu wa ta'ala abajaze khairan khidma zammwe zemukoledde eddiini. Allah abeerenga abajaze khairan okubeera nga abasasula fi dunya wal akhirah. Naam Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون ويقول تبارك وتعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kituufu amanya yenze Jawhara Ali Mpungu nakiboneka. Ndi mukyala musomesa okumala emyaka mingi. Gyeyogerera nti nze nzaala Ali Sheikh zikusooka. Inshallah. Omusazi w'empaka abadde ku pana atudde wano Sheikh Ati Rukaya. Oyo namujja wansi ku Al-Huda Girls School. Somesezza mu institutions z'abawala zonna z'omanyi wano e Uganda. Nga nsomesa Quran. Saba Allah asiime akkirize ya Rabbi. Nvudde mu kibiina ekiyitibwa Dawa Unit of Younger. Weewaawo tetukyali yanga naye we twatandikira twali ba Younger Women. Twatandika empaka za Quran. Nze nazigendamu ng'omusomi participant nga nakamala thanawi. Allah nansaasira empaka ezo naziwangula mu 1996 ne baziddamu 97 nenziwangula, ne ziddamu okutegekebwa 1998 nenziwangula, ne bangoba mu bavuganya ne banyingiza mu kibiina ekyo ekya Dawa Unit ne mbeera mu teesiteesi. Allah mwebaza nansitula amadaala eyajjanga participant ne mbeera vice chairperson, era nkiikiridde mukadde wange chairperson Hajjati Hafsa Abdurrahman Mutebi, omukyala mulangira. Twebaza abategese ensonga eno. Aya gye nsomye ngigenderedde nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an eno yennyini ey'ekitiibwa nti indeed mazima ddala ffe Allah yeeyogerako twassa Qur'an ate tujja gikuuma. Bwe twategekanga empaka ezo twazitegekera dda akabanga, naye nga tuli bannakyewanga n'obuyambi butono. Twatuuka ekiseera abaali batusaponsaringa ne babivaako, naye nga twabasabanga ki kuliisa aba participant sina ka transport ng'ebirabo asinze tumuwa bbaafu. Naye baatuuka ekiseera ne bakoowa. Ne tugamba Allah ekyo kitabo kyo ffe ensonga ebadde etutegesa Qur'an zino abantu bafune moral babeere nga bagisoma. Kati tubivuddemu, Allah gw'osinga okumanya. Naye Allah tumwebaza nti aleese emigigi emito egigenda okutegeka Qur'an ye. Kiri kye yassa mu Qur'an kituukirire nti yagyekuumira. Kubanga bwe mbanga mmwe muyitaba Qur'an nnamba, ffe twatandikanga na juzu ate nga tubeera mu bakyala bokka n'abaana abawala. Kubanga mukadde ako twalina obuzibu ng'amasomero agasinga obungi gasomesa balenzi. Nze nga nze alhamdulillah Allah mwebaza wentudde wano nina diguri ya sharia, naye mu class mwe twatuulanga nga tetusukka bawala basatu, era newe namalidde diguri yange era twabadde abakyala basatu. Therefore ensonga eno ya Qur'an nkulu nnyo. Tusaba Allah agiteekemu omukisa eri abo abakiwoomyemu omutwe nti Qur'an Allah ajja gikuuma. Nammwe muyinza okukaddiwa kati mukyali bavubuka bato mukitegekedde naye biidhinillah ku migongo gyammwe, era wagenda kubeerawo abalala abategeka Qur'an abagenda okuvuganya. Nsaba Allah abateekemu ekisa kye n'okusaasira kwe, kubanga kino ekigambo kinene nnyo. Allah okugamba nti wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, yali ategeeza bingi nnyo okutuvuganya mu kukola ebirungi, naye teri kyenkana Qur'an. Bw'agamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam khairukum, kyasinga obulungi mu bantu man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, asinga obulungi oyo ayiga Qur'ani n'agiyigiriza. Kati tumanyi nti abagenda okujja okuvuganya bagiyize, ate bwe banaamala okugiyiga bajja kugiyigiriza. Yensonga lwaki Qur'an ejja kutambula etambule. Era mbagamba mwe abagenda okugivuganya nti mwenna muli bawanguzi biidhinillah subhanahu wa ta'ala. Emmotoka bazitugambye, ffe mbagambye twavuganyanga ku bbaafu ekinene nnyo rediyo,
naye n'anaaba tagifunye mmotoka togwamu amaanyi nti ze sibiddamu kubanga nze sifunye mmotoka oba sifunye hijja, naye ffenna mu maaso ga Allah tujja kuba bawanguzi. na bonna abategese ebibiina sijja biddamu bannaye nnyinza obisobya, naye mwenna naffe abazze tujja kuba bawanguzi biidhinillahi subhanahu. Kiyitibwa Israfil n'ekibinja kya malayika ekisigadde, era Israfil zimu ku malayika ezisinga okubangaza bbeeyi maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an yakkira mu kibuga Makka ekyasiza okubanga kya bbeeyi, era buli omu alwana nnyo gendako e Makka, mutwala abantu Makka na Madiina. Naye ffe twakula nga ne bakadde baffe tusaba edduwa, bwe tuba tusaba edduwa batuwadde ebyokulya neyanza nnyo maama alhamdulillahi rabbil alamin, Allah akutwala e Makka ne Madiina. Bwe bakuwa omukisa ogendako e Makka oba ofunye ekyebbeeyi, so mu kibuga ekyo mwe yakkira Qur'an nessibwa ku nabbi asinga okubanga wa bbeeyi ayitibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nabagamba ekiro kyeyakkiramu ekya Laylatul Qadr. Nolwekyo na byonna ebitambulira ku Qur'an bya bbeeyi n'okuva eddala ku lubaawo lwevaako. Buli kiisi yenna agiwa n'efuuka ya bbeeyi gy'ali naye afuuka wa bbeeyi. Aba Iraj muli ba bbeeyi nnyo olw'ensonga nti muwadde priority ekitabo ekiyitibwa Qur'an. Na buli kiisi patina azze ku nsonga eno oli wa bbeeyi era oli wa njawulo, oli wa nkizo. Ate Allah agenda bafuula ab'amaanyi ennyo. Na buli kiisi yenna agenda okujja mu mpaka za Qur'an zino ezirimu ebirabo eby'ebbeeyi, buli omu byawulira motoka. Motoka ate si motoka zirina okuba nga zino ezitaseerera. Motoka zizinyira ezaalagibwa mujja ziraba za buvunaanyizibwa, si motoka okusinza nga wenategedde masha Allahu taala. Ekyokubiri kuliko hajji, kasobola abatawakkalu nga weeri ng'omanya ensonga yeeyo. Hajji yenna Allah gw'anaasaasira n'awangula empaka zino otwale emmotoka na hijja n'ebirala ebirabo ebigenda okuweebwa abantu. Tubeebaza Abayiraj kubanga mutunulamu ne mugamba nti mu kitabo Qur'an kisaanidde ddala okuweebwa ekitiibwa, kisaanidde okubanga omuntu aba asinze afuna ebirabo ebyobuvunaanyizibwa. Nsaba Allah abafuule ba bbeeyi bawongere obbogondeza byonna, na buli kiisi yenna anajja mu mpaka zino olwo ekitiibwa Allah abeerenga akuwa obulungi. Mujje mukumpiitinge, mujje obungi, mujje mukumpiitinge, tewajja kubaawo mbeera ya kusayiriza. Pano mugirabye bonna bwembanga saasomako naye ate nani bwenasomako naye mu kilaasi kati nabasigadde nabasomesa kati bonna pano nga mugiraba eyo yonna yabayizi bange kyonna ate nange neeyagala kyotuula n'abantu nga basaba empaka za Qur'an ate bonna bayizibo baliwo ate nga ba obi oba ogiz kiba kya bbeeyi era nga kyansonga n'omutesitesi omukulu omuganda wange ate mutabani wange Rashid Nsubuga kubanga wayiiza ensonga eno ne Hajjati Biki. Nsaba Allah ayongere okukusiima akwena byonna byoyagala ebirungi byosizaako amaaso awo. Nsaba Allah abeerenga abikuwa era Allah abeerenga akumalira, ayongere n'okuwa guidance naye nga mpakasa nti tuzze mu kifo kya bbeeyi era empaka gye ziri n'ebirabo byonna ebyogerwako weebiri ate Qur'an zigenda kubaawo inshallah taala. Abakikuttemu Iraj big events mweri then naba Muslim channel Tawakkal Travels tuli ba partners era ng'obanga ogowangudde nze ngenda okwetwalira inshallah taala. Kino tukibeeramu omanya nti tuli mu nyumba tuli waka inshallah taala. Tawakkal Travels biidhnihi jalla waala. Seeka Sawuli omu ku basomesa abasomesa Rashid ono sebo tusanyusa okulaba ate nga gwakulya abaseeka bonna mu Kampala mu Uganda tokyali wa Kampala oli wa nsonga mu gwabusasi ya Rabbi. Tweyanzeege mwebale babukedi mwebale abasalamu mwebale mwenna buli omu yenna azze wano mwebale kubanga ate musaasaanya omulimu guno. Allah basiima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين تكبير الله أكبر تكبير. Wemizindalo gyaffe tuvuddeko okwo ojja kusaba bagiriketa tugenda kufunayo ekifaananyi nga bwe tugenda okukola insha allahu tabarakallah. Then pano basheekhu baffe abalungi bagenda kujja babeere nga bagatta eddoboozi ku mpaka zino insha allahu tabarakallah. Naam basheekhu. قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون
صدق الله العظيم. نعم الحمد لله بارك الله فيكم. tubebaza bajudiketezi baffe abalungi ne twebaza nammwe kubeera balabe balungi mu kiseera kino. Nja kusaba leeta ettiimu eddala tumwebaliza ddala. Nja kusaba mu kaseera kano bajudiketezi bagenda kuva ku pano bagenda kuva ku pano inshallah. Ndeete basheekh ate abalala bagenda okugatta eddoboozi ku mpaka ze tuliko zino ne basponsa baffe abagenda okujja inshallah subhanahu wa ta'ala. Basheekh baffe tubebaza abalungi obudde bwammwe ne insights zammwe. Saba Allah abeere nga abajaze khayran fi dunya wal akhirah. Obudde bwe bufunda mwenna twandiyagadde tubawulireko nga musoma kuba tumanyi musoma bulungi naye saba Allah abeere nga atujaza khayran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abakyala naam inshallah magala asomere mujja kunzikiriza omukyala yanaalaba oba basalawo okubasomeramuuko. Alhamdulillah. Naam hajati خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وبعد فالإنسان ليس يشرف إلا بما يحفظه ويعرف. لذاك كان حامل القرآن أشراف الأمة أولي الإحسان. وإنهم في الناس أهل الله وأن ربنا بهم يباهي. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. صدق الله العظيم. matendo ga Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza ku byatuwadde mu byengera okutuwangaaza ne tulaba ku kino. Tusaba ateeka okusaasira kwe n'emirembe eri nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lyali ttofaali ddene Allah subhanahu wa ta'ala lyeyisizaako okubeera nga olwayo tutuula ku maida tuyita maidatul Quran tables, nga tables etutuddeko twanjula Quran ey'ekitiibwa. Empaka zino eziteekateekeddwa ekibiina ekya Iraj Foundation n'abo bekikwataganye nabo, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abateeremu obwangu n'obulungi, ayibateere ku mizaani y'obulungi bwabwe yawma al-qiyama. Ekituufu ti Quran ekifo kyayo kya waggulu nga bwe yagamba Allah subhanahu wa ta'ala wa innahu fi ummi alkitabi indana la aliyyun hakim. Yo Quran eri waggulu ku lawhul mahfuz eri ku kifo bwe twagiteeka gye tuli la aliyyun utmost big. Waggulu wa Quran tewali kirala kiri waggulu wa Quran. Kyova olabye tulaba enteekateeka bwe ziti nga ziteekateekeddwa nga Quran eweereddwa ekitiibwa ekya waggulu, ekifo ekya waggulu, ebirabo ebya waggulu eri abawanguzi, enteekateeka ey'obuvunaanyizibwa. Tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omukolo guno, enteekateeka zino Allah subhanahu wa ta'ala azigguse wamu n'okusaasira kwe. Tutwala omukisa okwanjulira bannayuganda ettu ly'enteekateeka
eza omusabaqa ogwa Quran competitions eza Quran nga ziri nationwide za ggwanga lyonna ezitagenda kusosola muntu yenna mu kabira ye kasita abeera nga Munnayuganda okuva mu borders ez'enjawulo mu angles ez'enjawulo tutwala eddoboozi lyaffe okubeera nti tuyita bannayuganda ffenna abasomi ba Quran tujje twewandiise mu mpaka zino eza Quran. Empaka zino nga bwe tuwulidde zanjuddwa ne ziggyibwako akawuwo olunaku olwaleero zigenda kwetabwamu buli munnayuganda ali wakati w'emyaka 6 ku myaka 2 naye nga munnayuganda oyo akalombolombo akalala akaddako olw'okuba omukisa emijiji emito egitafunanga mukisa kubeera nga givaayo nga tegiri figures ezimanyiddwa omunnayuganda agenda okwetaba mu musabaka guno ateekeddwa okuba nga takiikirirangako ggwanga lyattu mu international competitions. Agenda kuba omunnayuganda nga takiikirirangako Uganda mu international competitions. Omukisa gw'abawala n'abalenzi n'olwekyo tuyitibwa insha Allahu ta'ala twewandiise tosinziire eyo newejjusa oluvannyuma noga kale lawula singa nakoze eki newandiisizza ng'olaba banno yatiruuna fi sama nga babuukira waggulu nga mayanzi nga bakwata ku birabo ebizito. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala asobozese buli yenna eyetabamu na buli yenna ali mu nteekateeka zino. Ku lwa bannaffe akakiiko akalondeddwa okubeera nga tusunsula abagenda okuyitawo okutuuka ku finals ezisembayo nga bwe zanjuddwa. Enteekateeka eno egenda okubeera ennaku z'omwezi nga 20-22 nga pano we twatudde ne tukkaanya titugenda kutunuulira ebintu bino wammanga, era buli yenna agenda okwetaba mu nteekateeka zino ateekeddwa okubeera nga abissaako essira. Ekisooka content eya hifidh, content ey'okukwata kyokutte. Ekyo kyewakwata mu Quran kitegeeza buli agenda okwetaba mu nteekateeka zino ateekeddwa okuba hafidhul Quran. Hafidhul Quran kitegeeza ya memorizinga Quran, yakwata Quran nga abagikwata twagala ba mirundi 2, abagikwata ku mwoyo yonna okuva ku ddiba paka ku ddiba. Awo bagenda eyo first category, era yeyo ye krimu waffe abagenda okwetaba mu mpaka ezo ennaku z'omwezi nga 20. Abo nno bagenda kubuuzibwa ebibuuzo mu Qur'ani yonna okuva ku ddiba paka ku ddiba. Abaana babayiseewo falillahi alhamdu wal minna, abaana basigaddaawo era zinaaba nteekateeka za Allah subhanahu wa ta'ala. Kati abalala betwetaaga olunaku oluddako beebo abagenda okubanga bakwata Qur'ani ekitundu kyayo z'ejjuzu 15, 15 juzuz. Abo nabo tubeetaaga nga bakutte olukwata olunywevu, kubanga besiisi y'okulamula kw'abalamuzi egenda ekitundutundu ekisinga ekitwalira ddala 60% kigenda kutunuulira content of memorization, content of hifdh. Kitegeeza okuyitawo mu nsindikanjakaawo oteekeddwa okubeera nga weekakasa kyewakwata ng'okikutte nga kinywevu. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bonna abaneetabamu abawa obuwanguzi. Bwe tumala hifdh tugenda kutunuulira ekyokubiri
ekiyitibwa amateeka agafuga ensoma, amateeka ge bayita ahkam atajwidiya. Al ahkamu tajwidiya, rules ezigavaninga omuntu asoma Qur'ani abange ozipafectinga kigero ki, nga tuli wansi w'etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala liyagamba alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, abo Allah subhanahu wa ta'ala be yawa ekitabo bakisoma mu nsoma yaakyo entuufu. Tugenda kutunuulira amateeka ogapafectinga kigero ki, owangaaza kigero ki, owuuna kigero ki, nebifaananako weebityo ebitambulira mu mateeka agavunaana okusoma Qur'an. Bwe tunaamala okutunuulira amateeka ga tajwid ago nno nga ge gaddako percentage eddako almost 25% geeryawo etunuulira mateeka ga tajwid. Bwe tunaavaawo awo tudde ku kiyitibwa al-adaa'u. Al-ada, al-ada abasomi ba Qur'an bakinyonnyola nga bakiyita al-waqfu wal-ibtida, nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba bismillahi rrahmani rrahim warattili al-Qur'ana tartila. Bwe bavunula abasomi abanyonnyozi ba Qur'an nga bannyonnyola etteeka eryo bagamba nti tajwidu oba tartilu al-Qur'an huwa tajwidu al-huruf wa ma'rifatu al-wuquf, okutegeera Qur'ani okugisoma mu nsoma yayo entuufu oteekeddwa okuwa amateeka rules zaago, amateeka okugawa ebivunaanyizibwa byago mu butuufu bwago, ate bwotyo n'obeera nga oyimirira nga wooteekeddwa okuyimirira. Qur'an erina amateeka agakuvunaana gwe omusomi bw'oba ogisoma ng'ekulagira nti wano yimirirawo amakulu gajjula, wano toyimirirawo amakulu gaba tegajjudde. nga bwe tumanyi bulijjo nti ekiyingira mu balaghatul Qur'an egamba Qur'ani yali yanjawulo. Allah subhanahu wa ta'ala yakisanga kitabo kiyina kitambulira mu layini y'olulimi oluwarabu nga bwe lwali lwogerwa nga lulina amateeka gaalwo. Kati mu mbeera y'okuyimirira tutunuulira nnyo oyimiriddewa, tutunuulira nnyo otandikiddewa. Kasita opafectinga mu kuyimirira n'oyimirira ewatuufu ojja kuba oweebwa obubonero, ate onaayimirira ewakyamu ojja kuba osalibwa obubonero, onaatandikira ewatuufu ojja kuba oweebwa obubonero, onaatandikira ewakyamu era ojja kuba osalibwa obubonero. Ekisembayo mbe tugenda okutunuulira ekyokusatu kigenda kubeera ekiyitibwa as-sawt, jamaalu sawt wa juudatu al-qira'a, eddoboozi eddungi eriwoomera abawulirize oba abawuliriza, kubanga Qur'ani eno yakka naye ng'ate esomebwa n'eddoboozi eddungi nerigyongera obulungi. nga Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba zayyinu al-Qur'ana bi aswatikum, mubeere nga mulungiya mulage obulungi bwa Qur'an n'amaloboozi gammwe. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam olunaku lumu yasisinkana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ng'asoma Qur'an mu ddoboozi eddungi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayimirira n'awuliriza eddoboozi lya Abu Musa al-Ash'ari. Bwe muwulidde abasomi baffe bajudicators baffe nga batusomera mu butuufu n'awuniikirira n'asanyuka olw'ensoma ya Abu Musa al-Ash'ari, n'agamba wallahi laqad utita mizmaran min mazamira ali Daud, kukakasa Abu Musa waweebwa amaloboozi amalungi ng'amaloboozi ge yasomerangako ezzabur Nabbi Daud alayhi salatu wassalam. Nabbi Daud abasheekhe mukimanyi bulungi yasomanga Qur'an, yasomanga Zabur, ebinyonyi ne biva mu bbanga ne bikka wansi, ebiwuka ne biva mu bituli byabyo ne bijja, ebisolo wild animals ne ziva mu bibira ne zisembera, hatta yuqaalu kigambibwa nti byatuuka
n'enjala n'ebiruma nga tebisobola kuvaawo kugenda kulya, ne bituuka n'okufa enjala nga bikyawulira kusoma kwa Daawudi. N'olwekyo twetaaga abasomi bajje n'amaloboozi gaabwe agasinga okubeera amalungi. Essaawa eno batandikewo kiba kyetaagisa kulya menvu, galya amenvu agawera. Bwe kiba kyetaagisa amaloboozi gasoosootola gajjayo, kubanga kigenda kwongera makisi omuntu okubeera ng'asoma eddoboozi erisinga okubeera nga liddungi. N'olwekyo ebimu byebyo ebigenda okubeera nga bitunuulirwa ebisinga key points, tugambye ekisooka al-hifdh, kiti kyokutte. Ekyokubiri at-tajweed, otereeza ensoma eri perfect, kigero ki ku mateeka gaayo. Ekyokusatu al-ada, oyimirirawa otandikirawa. Ekyokuna ly'eddoboozi eddungi. Ebyo nno omwana wattu anaaba perfect, nze insha Allahu ta'ala anaaba ebirabo akwasaako ebiri. Olw'ebigambo ebyo, jazakumullahu khair fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Abdullah Sajid. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب مصدقا لما بين يديه هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله إن الله بعباده لخبير بصير. الله بارك الله فيك. twebaza Sheikh Taha Abdulaziz. Quran kyemmanyi nammwe banyumidde, tukyatandika butandisi insha Allah. Bakadde baffe abalungi, nga tumaze okufuna Quran, munzikirize mbanjulire ekibiina ekya Iraj Foundation. Amanya n'eddoboozi zayogera zeeyiga Sulaisa Ali, ne musajja musomesa ku Bilali e Bwayise, ne mwizi owa sharia ku Jamia Islamia fi Uganda. Nga ekibiina kino ekya Iraj Foundation kyengenda okubanjulira, nzaakulira ezimu ku theme, ezimu ku categories, ezimu ku section mu kibiina kino egiyitibwa nga duty to Allah. Duty to Allah erimu emirimu gyonna gye tukola, khidmat ze tukola mu kuweereza
nga tuweereza ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mukama wange agenda kujja abeere nga ayogerako ku kibiina kino okusingako awo insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ekibiina kino ekya Iraj Foundation wamu ne Muslim Channel Uganda ne Big Events ne basponsa baffe abalala bonna be tugenda okubeera nga twogerako kyasazeewo ne kituula wansi mu nteekateeka ze tubadde tuteekateeka ne tubaleetera empaka eza Quran ze tugenda okubalambika butya bwe zigenda okutambula na butya bwe zigenda okubeera. Empaka zino baganda bange abampuliriza tuzireese gye muli okubeera nga tugendereddemu okwagazisa generation, okwagazisa abantu mu ggwanga muno, okubeera nti tubagaza ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, okuteeka Quran ku level gyeyina okubaako nga tugezaako bugeza kuba Allah subhanahu wa ta'ala ekitabo kino bigambo bye. Mu kaseera kano mugenda kunzikiriza mbanjulira abaami bano abatudde mu maaso gammwe n'ebyo bye balina ebibakwatako, tulyoke tutegeere butya empaka zino bwe zigenda okubeera na butya bwe bagenda okuzisala. Bano n'abatudde mu maaso wano be baadjudicators baffe, be bajjaaji baffe abagenda okubeera nti basala empaka zino mu screening process egenda okubeera nti egenda mu maaso. Screening process eno egendereramu okubeera nti egenda kusengeka abaana abayizi betugenda okufuna, abaana betugenda okufuna abangi okulaba nga tujjamu ennamba y'abaana abanagenda ku finals. Mu kaseera kano munzikirize ngenda kusooka ne Sheikh Adnan, ngenda kusooka ne Sheikh Adnan Ali Tomusange. Sheikh Adnan Ali Tomusange, Sheikh ono musajja alina masters mu hadith okuva ku jamia eya Ummul Qura, ate alina ne degree eya hadith era okuva mu jamia eya Ummul Qura. Sheikh ono imam ku Masjid Al-Dina gye tumanyi obulungi, ate nga musajja aludde mu kisaawe kino yakwata Quran mu 2 n'agikwatira ebugembe, ekyo n'emyaka 2 Sheikh nga Allah amuwadde ne Quran. Nja kubasaba Sheikh Adnan asooka abatolere ku salaamu n'oluvannyuma nja musaba maaso eyo abasomeremuko insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyo nno ye Sheikh Adnan Ali Tomusange. Mu kaseera kano mutakusaba akazingalo kano kwampeerezeeko ku Sheikh Abdallah Sajid Mutyaba. Sheikh Abdallah Sajid Mutyaba, Sheikh ono muyizi wa masters ya ulumul Quran ku Jamiatul Alamiya eyi Yemen. Ate muyizi Sheikh alina degree mu ulumul Quran mu kuliya ya Quran e Madina mu Jamiatul Islamiyya e Madina. Sheikh ono yawangula empaka ezaali mu 2 ezategekebwa e Saudi Arabia yakiikirira Uganda mu mpaka ezo. Sheikh ono ate nga director w'essomero eyitibwa Darul Ulum Memorization Center eriri e Buddo. Nja kubasaba abeere nga abatolera salaamu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abasomi ba Quran n'essalaamu era ogiwuliranga ya Quran yennyini. Sheikh addako nja kubasaba mumpeereza akazira mukampeere Sheikh Hisham Sulait. Sheikh Hisham Sulait ono musajja alina diguri mu ulumul Quran ate nga yafulumira mu kuliya eya Quran ku Jamia eya Qasimiyya e Sharjah mu UAE. Sheikh ono yakiikirira Uganda mu mpaka ezaali Dubai mu 2021. Sheikh ono musomesa wa Quran ku Bilal Islamic Secondary School, Bilal Islamic Institute e Kachiri, ate nga musomesa e Madina Islamic Secondary School e Katereke. Sheikh ono aludde mu kisaawe kya Quran ate nga musomesa era wa Quran. Sheikh Hisham Sulait. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Abo bonna basajja be bagenda okulamula empaka zaffe. Waliwo Sheikh omu tasosobodde kubeera naye ali Saudi saawa zino, yagenze kukola mikolo gya umra, bamuyita Sheikh Ali Katende. Sheikh Ali Katende emisomo gya Quran gye yasoma yagyongererako mu ggwanga ery'e Misiri. Bwe yamala n'akomawo nga Sheikh ono musomesa wa Quran ebwayise Bilal Islamic Secondary School ebwayise nga yakulira section eya tahfidh. Sheikh ono ye imam wa tarawih ku Old Masjid Gaddafi ku Old Kampala. Sheikh Ali Katende tasobodde kubaawo
munzikirize salaamu ye ngituuse. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kaseera kano mbanjulira sheekh omulala ono nno nga ye sheekh Amanya Ali Adil. Ono nno sheekh Adil musomi wa Quran, omusajja alina diguri eya sharia. Omusajja ono sheekh Adil yakwata Quran ku Bilal Nizam Secondary School mu tahfidh section mu mwaka that is 2011 yakwatira Quran. Sheikh Amanya Adil ono ebyenjawulo byalina nti akiikirira